oli ku Ugandan lifestyle webale nyo okubanga otugoberera embeera eriwo wano si nyangu mbeera ya kwekalakaasa tuli wano bitundu bye kawala sofa okwekalakaasa kutandikidde wala nnyo kutandikidde mu kibuga kyonna okusasanidde Kampala yonna bitundu by'emikono okutuuka ddala ddala mu bifo bya Jinja nga ekivudde okwekalakaasa kivudde okukyakubeera nti Bobi Wine akwatiddwa okukwatibwa kwa Bobi Wine kwekuviriddeko okubanga abantu balinga okubanga beekalakaasa buli wamu w'owulira wano w'olengera tulengera abavubuka abayimiriza emmotoka ez'enjawulo tetumanyi kyebabuuza naye nga babasoloozaamu ssente 1223 okusinziira ku buli omu ez'enjawulo z'aba alina era omuvubuka omulengera wuuno agezaako okubanga akusikoonakoona ku mmotoka embeera eriwo si nnungi yalina akatono abantu bajagaladde okwekalakaasa kususse buli wamu eno poliisi ebeezikiza ogulu eno ekyemmanga ng'ate ekyengulu bakoleeza ebeezikiza ogulu ekyengulu ng'ekyemmanga bakoleeza wano wetuli ebyokwerinda si birungi sofa poliisi tennabakubaawo newankubadde yampiseeko okukona egenda naye tennabakubaawo abavubuka batabufu olengera abantu abakutte amayinja embeera gye balimu ya busungu naye ng'ekireese bino byonna byonna kukwatibwa kwa Bobi Wine akwatiddwa mu bitundu by'eruwuuka gy'abadde agenza okukola campaigns naye nga bamulanga kuba nkuŋŋaana ezitakkirizibwa mu mateeka okusinziira ku bigenda mu maaso so bwe kityo bwe kiri embeera bwetu bweri sofa ebyentambula bijagaladde embeera ekyankalanye embeera si nnungi generale okuva eddala eri wansi ng'ava ebwayise yonna bakumyeyo omuliro okwambuka paka kukyambuka enabweru nojja ng'otambula mpolampola n'oyambuka ngadde ekawaala enewa pasita yiga wonna bwe weetegereza embeera si nnungi abasolooza bakyagenda maaso n'okusolooza ssente ku mmotoka eziyitawo emmotoka ebejja bw'otunulira ebintu ebabitadde mu kkubo mmotoka yonna ebeesemberawo bagisolooza akasimbi okusobola okuba nga eyitawo nti bageza kuba nga bagiragirira so sofa y'embeera eyegenda mu maaso era y'embeera eri ku ground wano wetusinziira ndi ku luguudo ono olwambuka e Kawala okwekalakaasa kukute ennyo ennyo era enkandago weziri bwe neetegereza obulungi ntandise okulengera nga poliisi erabika etandise okujja poliisi okuva eri e Kawala era ntandise okusembera bajja mpolampola bageze okulabika nti maybe babako ne kyebayambawo wabula ng'omuliro gukyagenda maaso n'okuwaka ku kkubo wano eryambuka e Kawala ekyemmanga nnengera aba LDU naye ng'essaawa n'aba LDU bayinza okubanga bayinza okujja okutaasa embeera simanyi lwaki tekibadde nga nkola ya bulijjo poliisi okubanga leero eruddewo okubanga ejja eruddewo okujja kyekimu ku kinewunyisa newankubale etuuka butuusi kuba guno omuliro gwakidde eddakiika nga 45 ku ssaawa emabega okuva we najjidde wano so y'embeera bwetu bweri bino byonna biva mu kwekalakaasa kugenda mu maaso olw'okuba Bobi Wine akwatiddwa mu bitundu by'eruwuuka olengera emmotoka ziyita ku muliro gwennyini anytime esobola okukwata akaliro singa tuba tetwegendereza anyway y'embeera sofa ekyaliwo embeera eriwo ya bunkenke yakuma muliro ku nguudo era nga akajagalo kangi ku street olengera abantu wanoonaona basaasaanye naye ng'ekibasaasaanyiza ki mbeera ya kwekalakaasa egenda mu maaso ekibuga kyonna kyonna kyekyo kigenda mu maaso ekiriwo okwekalakaasa tekuli wanooka wabula okusinza ku binyongedde okumanya okwekalakaasa kuli mu bifo bingi kuli emukono kuli ejjinja kuli buli womanyi wonna okwekalakaasa kususse era nga ya weetegereza emmotoka eyitawo esooka kusasula newala kuba gitegulirawo ebintu ebingi ebira biri mu kkubo era olengera bwetegereza embeera endala yiiyo omuvubuka wuuyo asetinga ekyuma mu kkubo so ekyuma ekyo emmotoka ekukkirizibwa okuyitawo ogenda kulaba nga kubanga kusooka kugisoloozaako naye nga byonna biva